Parliamenti mbutongole wandi kidakachio kegwa Kebyokulonda ne kategeza nti ekifo ky'ombaka wa parliamenti achikita selele chikalu era kyetaaga kujjuza mu mbaka na achikita abantu beyo. Ekifo kino kyasigala chikalu oluvannyuma lw'ombaka waayo Patrick Okabo okufiira mu kabenje ka mmotoka ne mukyala we ku luguudo oluvembaala okudda e Kampala mu disitulikiti y'e Budaka nnaku ntono eziyise. Ennyingi ey'omunaana akatundu akookubiri ya ssemateeka w'eggwanga eragira parliamenti ngeita mukalani waayo okutegeeza kakiko k'ebyokulonda mbuwandiike mu bbanga lya nnaku 10 zokka nti waliwo ekifo ekyetaaga okujjuza. Ssemateeka y'omu ennyingo y'emu eyeeragira akakiko k'ebyokulonda okuteekateeka okulonda okujjuza ekifo ekyo mu bbanga lya nnaku 6 zokka okuva parliament lwe beegitegeezezza. Kino nno kitegeeza nti okuva olunaku lw'eggulo parliament yawandiikidde akakiko k'ebyokulonda bwe katyo kalina ennaku 6 zokka okutegekeramu okulonda okw'okujjuza ekifo ky'omubaka wa parliament akiikirira Serere. Kisigadde eri akakiiko ako okufulumya enteekateeka. Kinajjukirwa nti mu kuziika omubaka Patrick Okabe ssabbiiti ewedde, Amyuka Speaker Thomas Taibwa yayanjula mutabani w'omugenzi Emmanuel Omoding eri abakungubazi n'abasaba bamukwatirwa kavansonyi bamusikize kitaawe. Mutabani w'omugenzi ono abadde abeera mu America ebbanga erisinga obungi. Ekyabaka ne bannabyabufuzi naddala mu NRM okusikiza abaana baabwe kigenze ekifuuka kya lutentezi eyali omubaka wa parliament wa Omoro era speaker wa parliament Jacob Olanya bwe yafa bamusikiza mutabani we Ojok Andrew Olanya songa mu 2012 yali omubaka wa Wusuk Michael Oromite naye bwe yafa muwala we ow'emyaka 19 Proskovia Alangoti mbiseera ebyo gwe balonda okumuddira mbigere. Ate Bukedia Sente wa district Moses Olemukan na yebu ya fude abayo batestese kusimba wa mwalawe Lois Okorir Lois Akorir wemi akavimu mnana ntina ya mudile mbigire. Ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala kye KCCA kimenye emizigo egisukka 20 ekibadde gizimbibwa mu Kampala wakati awatali kufuna lukusa lwonna kuva mu KCCA. Emizigo gy'amaduuka egimenyeddwa gibadde gizimbibwa Omugaga mu Kampala Salongo Kirumira wakati wa Wilson Road ne William Street mu Kampala era kigambibwa nti wano baddewo ne konteyina yasibwawo mu bbenyi bw'amateeka okumala omwaka mulamba. Omuloodi meya wa Kampala Salongo Erias Lukwago yeemulugunya ku nzimba y'ebizimbe etagoberera mateeka eretedde mu kubizimbe okwerindigula ku ttaka. Hakim Kizza Saula nga nno yavunaanyizibwa ku by'okuzimba mu Kampala n'olukiiko olukakasa pulaani z'ebizimbe agambye kino kikoleddwa okukomya effujjo erizo likolebwa abeeyita bannantagambwako mu Kampala. Ekizimbe ekyo baasooka ne bateekawo konteyina ne tuba woninga nezimala omwaka mulamba n'okusoba kati akanyoomonyooma akangi yaggyewo konteyina ate n'atandika okuzimbawo emizigo egy'amaduuka 20 olunaku olwaleero. KCCA emizigo egyo gibadde bazimba nga gituuse ne call plate egimenyewo. Tuli abuulizi nti abadde abizimba ye kalungi naye ekyokuba n'erinnya oba n'essente nnyingi tekijjawo kibuga kubeera n'abakulembeze baakyo. Ekibuga kiina abakulembeze abakikulembera bakulembera road mayor Salongo Erias Lukwago ne bakansalaz ne bameyors ku division n'abakulembeze abalala. Ekibuga kirina abakulembeze kusaidia abatekinikoo abakulemberwa ED era obuvunaanyizibwa bw'abakulembeze abo kusaidi zombi bwe bw'okupulaningira ekibuga. Kiza Hakim era bw'ati akinoganyiza nti ebikwekweto by'okumenya ebizimbe ebitali mu mateeka bitandikidde ddala era kyakolebwa mu buli ggombolola ekola ekibuga Kampala kyokka n'alabula abaweereza mu KCCA abakolagana n'abagagga ne babaggyamu akasente mu lukujjukujju nti nabo kaakubajjuutuka. Buli muntu yenna amanyi nti azimba mu Kampala ateekeddwa okuba nga alina ebiwandiiko bisatu mu mateeka. Ekiwandiiko ekisooka kibayita development permit, ekiwandiiko ekyokubiri ye building permit eyeweebwa olukiiko lwa building committee lwentuulako, ekiwandiiko ekyokusatu omuntu nga amaze okuzimba alina okufuna kibayita occupation permit nga tumaze okwetegereza bye yasaba by'azimbye. Ebiwandiiko ebyo ebisatu bwe biba tebiri ku site sizamu ekiddako kijja kubeera kirala. Baba ina bakolagana nabo aje mu ofisi za fena tuina ofisi nange nyina ofisi eri A414. Ebugu muli yongedde mu lubiri lwa Kabaka e Mengo wakati mu kulindirira enkuuka ya Kyabba Savimba ebulaka essaawa busaawa. Siteji amakula n'ebyuma ebigenda okusindogoma mu nkuuka Vimba bituusiddwa mu lubiri songa n'abantu abagenda okutunda ebyokulya n'ebintu ebitali bimu
batandise okubiyingiza mu lubiri olw'okwetegekera omukolo guno mawuno. Emiryango gyonna egigenda okuyingiza abantu ba Ssaabasajja mu nkuuka, ab'ebyokwerinda ne gye buli eno bakyagirambula n'okugyekenneenya okusobozesa abantu okuyingira obulungi. Ssentebe w'olukiiko oluteekateeka enkuuka Vimbe era nga yakulira ebyensimbi ku Kyabbasa Christopher Bajjabayira agambye nti kaakano ekirindiriddwa abantu b'omutanda okukeera mu lubiri ku lw'omukaaga okwosa enkya bayingire omwaka mu ssanyu nga bali mu nkuuka Vimba. Teka zonna ezinkuuka Vimba ziwedde ezira omukaaga lukka tuyita abantu ba Ssaabasajja bakeere bajje balabe ebituyise mu nkuuka nga bwe twabasuubiza nga tutandika nti eno enkuuka egenda kuba yanjawulo mu ngeri nnyingi nnyo naye ate nga tugenda kubeeramu n'ekyokwesasuza emyaka giri ebiri gye tumaze nga tetukungaana wano mu nkuuka. Buli kimu kiri bulungi, security baatukakasa luli, stage mu birabyo bibadde bikolebwa byonna, amataala, buli kimu kiri bulungi nnyo. Okuyingira mu nkuuka siringi omutwalo gumu, wabula abato abaliko obulemu n'abakadde saako abalongo abafaanagana ennyo abaakusasula ssinja 15,000. Enkuuka Vimba y'omwaka guno ewagiddwa CBS FM Radio Bujajja, BBS Telefina, Lubai Events n'abalala. Abatuuze mu kabuga k'emitondo mu ggombolola y'e Rwankoni mu disitulikiti ekyotera baguddemu ekikangabwa. Abavubuka abadde bookya ebyuma aba welding ekintu ekyefaananyiza akapipa k'amafuta bwe kitulise ne kibookya era baddusiddwa mu malwaliro nga bataabo. Musasi waffe Sose Kimpirwazi katuwa ebisingawo. Abeetaaga essaala n'ekisa kya Mukama kusobola okutuuka mu mwaka 2023 nga bakyassa kuliko Saadu, Kabanda ne Lubyanza nga bano bavubuka abadde bookya oludingi mu kabuga kano ak'emitondo mu ggombolola eno e Rwankoni mu disitulikiti ekyotera nga kigambibwa nti abavubuka bano badde basala ekintu ekyefaananyirizaako akapipa akabeeramu amafuta agatambulira ku mmotoka ennene ng'adde baagala okukolamu ebintu eby'enjawulo era balabiddeawo ng'akapipa kano kabuuka mu bbanga ne katandika okufuuwa omukka n'omuliro ebyokezza ekifo kino kyonna kumpi kusaanirawo ddala. Abavubuka bano oluvannyuma babayodde yodde ne babaddusa kubatwala mu ddwaliro erya Kyango ere Center 3 ng'era eno atwaliddwawo lino omukulu Innocent Mwongo olubalabyeko bano abagobeddewo ng'agamba nti bayinza kubakolako kubanga babadde basiridde ennyunga. Omu ku batuuze abadde mu kifo kino nga y'omu ku babadde badduka emisinde okuwonya obulamu anyonyodde enjega eno engeri gy'ebaddewo. Kandi abadde basala kapipa kakula kawala jikatanka kamotoka naye mukasala ne gulainda kabalusa omulundi gumu ne kakola omuliro omuyitirivu ne kookya abaana. Abaana bayidde basatu naye omu ayisiddwa bubi nnyanja n'obutawona. Ye ggombolola chiefu ow'ekitundu kino eky'e Rwankoni Dani Mwebe akubiriza abatuuze okubeera abeegendereza era n'obutaddamu kuteeka bintu nga bino ebyobulabe mu mayumba gaabwe kubanga biyinza okusaanyaawo obulamu bwabwe. Olwa CBS FM Radio ey'obujjajja, nze Sose Kimpirwazi wano e Rwankoni kyotera. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe ly'okumanya ebitundu oluguudo olupyanyuma lugenda okuyisibwa nga munnamateeka Judy Mbabaali bw'annyonnyola. Ekitongole kyonna ekya gavumenti oba disitulikiti oba munisipalite oba ggombolola bwe biba bigenda okukola oluguudo nga lupya kibikakatako okutuuza meeting ez'abantu oluguudo olwo gye lugenda okuyita ne babanyonnyola. Era ebitongole ebyo oba disitulikiti erina okuteeka mu lupapula olusomebwa abantu abangi maapu eraga oluguudo gye lugenda okuyita abantu basobole okumanya oluguudo bitundu kimwe bigenda okuyita era beetegekere embeera eno. Ekyo ekitongole kyonna ekitakikola kiba kimenya amateeka g'eggwanga. Ekitongole ky'obunnakyewa eky'ebyenkulaakulana ekiyitibwa Humans Care okuva ku lukalu lw'e Bulaaya kiddukidde essomero ly'abamulekwa n'abaana abataliiko mwasirizi bwe kitumbudde ensoma y'abayizi nga bakozesa ebyuma bikalimagezi manyiddwa ennyo nga e-learning. Essomero Queen of Peace High School Nabyewanga mu ggombolola y'Enkozi mu disitulikiti y'MPG lyesoosoganyulwa mu nteekateeka eno nga mu nkola y'abayizi baakufuna obukugu nga buli kimu kye baagala bakisomera ku mutimbagano basobole okuvuganya ne bannaabwe mu masomero agakuze. Ab'ekitongole ekya Human Cares obuyambi obwo babuyisizza mu kitongole ekya Children's Shore House ekikolera emirimu gyakyo mu Uganda.
kumukolo gukutongo zinsuma ya bayizi nga bako jisevi mabikali magezi gwende kusumile hiryo mbaka parliament wechitundu chiebu jenje mudisi witi ema sindi Lieutenant Kasumba Pade nga abaddo mgenyo mkulu agami anti parliament ya jise nkule yu kusumisa bayizi nga bayitira kumutimbaga nontira yambi nyaba yizi yokubaba yia Chokom baka Lieutenant Kasumba Pade avumiri dabazadi na dalambi tundubi ebi alo abacha afumbiza abana angatipa netuka na ababaganzo buwalo buto Bwati awadda abazadi amagezi mugumbula enkozi okwezi somu kisagu na gubafunye okusule chitundu chabwe Ombaka oyeye ya miyokotu kilila minister vya masanyalazi mugwanga Ruth Nankabirwa ayambeke chizibu cha masanyalazi akata natusi wa kusumere ilio nebitundu ebidiranyeo Ataba tani specimen ya Queen of Peace High School na pie wanga kuli Dr. Seriange John na omuchala Philomena na Mirembe bagamye nti batandika essomero eryo mu 2007 n'ekigendo ekyo okuyamba abaana bamulekwa n'abataliiko mwasulizi nga batuusaako ebyenjigiriza ebirungi nti era okukola kwabwe kubaleetedde emikwano mingi omuli n'ekkanisa ya Eshof Church e Budaaki ebazimbidde ebizimbe omuli n'ebisomesebwamu amasomo ga sayansi Philomena Namirembe agambye nti abayizi b'essomero okutandika okusomera ku byuma bikalimagezi kigenda kubongera obuyiiya ne baza nnyo minisitule by'enjigiriza okukyusa mu bisomesebwa abayizi ku masomero ga siniya nti olw'okubanga bijja kwawo obukugu obunaokusobola okweyimirizaawo nga bakuze Abakulembeze mu district ye Wakiso belale kifolwa ripoti ezilaze nti ekirwadde kya Mukene yakyongedde okusenkenya district yeyo ndala mbitundu by'ebizinga abakulembeze baba district ye Wakiso okubadde amyuka ssentebe Betina Nantege n'akulira ebyobulamu bino babituuseko mu nsinkano gibadde munabakungu b'ebyobulamu mu district abalaze nti okunoonyereza kwabwe okukyasembyeyo bakizudde nti buli ddakiika bbiri eziyitawo wabaawo omuntu afuna ekirwadde kya Mukenenya mu district yeyo olw'enneeyisa y'abantu etali ya buvunaanyizibwa bagamba nti okusinziira ku biwandiiko disitulikiti ye Wakiso y'emu ku ezo ekirwadde kino mwe kisinze okwegiriisiza ng'abasajja abafumbo abagoba ba takisi abagoba ba boda boda abavubi okwoteeka ebifo ebitembeeta abatamiivu nti abasinga beeyisa batyo batyo tebeeyisa na buvunaanyizibwa era nga omusango okusinza bagutadde kuwaaba abasajja abatafiirayo ddala kwekebeza Amyuka Sente wa District Betina Nantege agambye nti ebizuuliddwa byeraliikiriza era n'asaba buli muntu okubeera n'obuvunaanyizibwa eri obulamu bwe. Bukyali bungi nnyo kubanga bwe bakugamba nti buli ddakiika bbiri mumanye ddakiika ebbiri mu lunaku lwonna mubamu abantu bameka bw'ozitemaatema eddakiika ebbiri ezo olunaku babeera abantu bameka abafunye obulwadde wiiki omwezi then omwaka Omumbe Jankinzi Matrate avunanyizibwa ku byobulamu ku lukiiko lufuzo lwa disitulikiti ye Wakiso anenyesa nnyo abasajja abafumbo abatuuse okulumba obwana obuto obukyasoma ne babuganza Kyennyamiza era kyanyiike nnyo nti akawuka keeyongera bweyongeze n'ate tukoze ku research kiraga nti abantu ffennyini ffe tukakozesa abaami awamu n'abakyala abakyala abafumbo abaami abafumbo bagenda ate ne beegatta n'abaami abalala abafumbo obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa Dr. Herbert Luswa atannyonnyola ekivaako obulwadde bw'ekibumba n'engeri gye bujjanjabwamu Endwadde ez'enjawulo eziyinza okulwaza ekibumba kirwadde kimu kyokka naye nga obulwadde buli common buleetebwa virus obw'ekibumba singa tutiisa ye hepatitis B. Hepatitis B omuntu amulina asobola omusiga omuntu omulala ng'ayita muzitwandiise body fluids katugambe eba amalusu omusaayi entuuyo singa aba azisiiza omuntu omulala omuntu bw'aba atuuse ku ddala eryo ng'afunye kansa ono w'ekibumba atukozesa eddagala erya kansa oba ze tuyita anti-cancer drugs okubanga tujjanjaba Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Ekibiina ekitukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kitandise enteekateeka y'okusomesa n'okubangula abazannyi ba ttiimu y'eggwanga Uganda Cranes okuyimba oluyimba lw'eggwanga
jevude kofu fayatongo zenteka teke nilani kakasantino ya kubunjisibuwa ili timu zoneze guange zompiro guwebigire wafanyumalo kuchizulanti ya bazanyi banji babila mutimu eyo na henge tepamanyi kuyimbalo imbalo wa guanga kakari nteka teke itandikidwa kulero ne timu egendo kuchika mpaka za chan eri mu nkambi ku Queen's Paradise Hotel ekisasi. Muntika teke chibina echiduka nyea mpira monsio na echa FIFA ne mu Afrika echa CAF. Njiba ze guanga ziteke duo kuyimbiwa obokubiwa ngompira tegunda tandika. Uganda Cranes linaba zanya satu musambu mkambi abete kila chan. Era mpakezu zikenda kubeda mu Algeria okuvanga 13 mwezi ugwa gato nya okutukira ndalanga nya mwezi ugwa kubiri nga ensi 18 ze zikenda okuvuga nya. Uganda ili mchibinja bane diara Congo Ivory Coast, Gata Coast Senegal, ila ya kusigina kuzanyo mpila kwa yugusoka, ngetunga ne diara Congo, na kusomwezi kumina nya, omwezi wogujo wa gato nya. Bana fea, agesa wazino, kanga malizi mbufunze. Parliament mbutongo lewande kidakachoke guanga kebio kulonda. Ngekatege za kuchifu chombaka wa parliament achikida selerenti chikaru wekaru ilanga chieta kukujuzibuamu abantu bwe mchitundu chibafuneo mbaka abachikida. Ekitongo lechiduka nye chwa Kampala KCC chimenye mizige jisoka makumi abili. Ejiba dejizimbi wa mkampala wakati ngaba jizimba wa deti bafunyeru kusalu na kufamu KCC. Ebogo mulia yongedde mu lubiri lwa Kabaka Mengo wakati mukulindirira enkuuka ya Kyabasa Vimba ibulake sawo busawa. N'ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kitandise ku nteekateeka y'okusomesa n'okubangula abazannyi ba ttiimu y'eggwanga Uganda Cranes bayige okuyimba oluyimba lw'eggwanga. Nge mawulire ag'essaawa zino tubagala nnyo kye obujjajja mweyongera okuwuliriza.